Previously on Tears of a Maid. Omwana nabera mu mbera bwatino mutategeeza nze sengawe. Mumanyi wala mujja kumutuusa wano. Munviire! Munviire! Kazi mukambwe. Ho! Ayina engeri gy'atabuse ngoyizo gaba aludde wano buli kimu akimanyi. Sanso kulaba mukadde. Mukadde nze nzaala nnyoko. Ankaddiya. Sanso kulaba mukadde. Yiswa mugwadde omutwalawo. Tokimanyi nti nange ndi mulwadde. Nina alsazi, nina sukani, nina bipresa. Mpampa. Oli kasimu ona nagira nene. Kale ku masimu. Kyekino kyemusana kyoza okufumba. Mwana wange Sam. Wansenga. Embeera gye nsanze wano tensanyusiza nze. Eti ate senga. Omukozi alabika omulimu gwe tagusobola. Aliwa. Kano akakoziko kajjo wano. Tonyenya mutwe. Nfulumye nkasanze kali ku ssimu, kali mu kwogera, engoye kazitadde awo. Tekanategeka kyamusana. Tetunnalya. Embeera eganye. Senga. Omwana oyo omulaba? Omulaba oyo gw'ogamba Joan? Buli kimu kyonna, embeera yonna okuva lwe nnafuna obuzibu paka olunaku lwaleero yagikwasaganya. Nava wano nga simanyi bigenda mu maaso. So kakati mbadde nsaba tukwate mpola. Tumukwate mpola. Saawa zino oli mulwadde tonalaba kaakulya konna. Gye navudde walabyeyo sinnalaba kantu konna. Obuuza nti tumukwate mpola. Tumukwate mpola ki? Era bulijjo yandabira. Ate bulijjo yandabira bulungi. Oza singa saafadda singa batandabira bulungi. Kati Saamu nkubulire mutabani. Mbadde nina kyenteesa. Ndina omuwala gwe ngenda okukubira okuva mu kyalo. Ajje wano abeere ng'akulabirira nga mukozi. Tokiwakanya ndisengawo. Joan amala. Nkugambye ngenda kukuba essimu omuwala bamusindike ajje wano akole kitonyumiza bya Joan tamala. Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. Senga Joan amala n'embeera gye ndi omusenga ogiraba si nnungi. Badde nsaba nsonga zo ziyinza okuwanvuwa ne sizimaliriza kati. Kangende nebakemu. Saamu embeera tezijja kuwanvuwa. Kangende nebakemu. Tezijja kuwanvuwa nga wendi wano nga n'omuwala atuuse. Embeera ejja kuba bulungi. Senga nedda. Naye olimpulirizako ddi nga nze nga sengawo. Senga nkuwuliriza naye
akaseera kano sikeka kugoba sika kuleeta kuba kati n'abantu bennyini bogamba okuleeta sibamanyi sibategeera embeera mwendi si nnungi omwana oyo ebintu byonna bi disorganized so senga mbadde nkusaba ebbanga lyonna okimanyi senga wange Nakabuye nkwagala nnyo era nkuwa ekitiibwa naye ku lw'ensonga eno soke tugikwata empola soke tulabe butya bwentereera abwe tuba tusinga okusa focus then bino ebirala biki bijja kujja leeta sikati osuubira okutereera ddi bwe kitwala emyaka 10 era ng'olina akakawala nkugambye kankube essimu kati ndeeta omukozi agenda okukulabirira mu nju muno nga nange wendi ako nno koyita akawala singa tekabaddeewo naye badde nafadda ekiseera kyo kyali tekinnatuuka kitegeeza kajja kabeerawo ekiseera kyako ekyokkiri tekinnaba kutuuka oba nako kakuliisa ki tewali anyway ekyokukola nkirina omuwala ajja singa siri bulungi kamala ogenda okuwumulamu tunayongerako ensonga ezo tuzikwata empola wala okutereera Sadiki kyekiriwo oli eno simba busimbi manyi notajja nalaba ku mugaggawo Saamu kikyotegeeza nti nesijja laba ku mugagga wange Saamu yabadde ki Anko Saamu n'alwala kataafe n'okufa nga tulabiseeko baamuwa obutwa tutobye n'omusajja okutuuka ng'essaawa za kaakati assa kataafe ni mazima tulabiseeko ku mulimu tolabika niweeyita kyobeerawo baamuwa obutwa ate ekyo mbadde sikimanyi nenawe Sadiki leka naawe baba bakunkwasanga ogamba nti Anko Saamu yakunkwasa onjigiriza emirimu gino egyaffe egy'okumwalo kitegeeza gwe balina obuvunaanyizibwa okujja okuŋŋamba nti ate Anko Saamu yabadde kino naye gwe ovudde eri ekyo ndeekaanira sirina kyemanyi musajja wattu si gwe agendagendayo ne bannaye mbwa mwewa emirembe wanene wagenda n'omugamba nti saagala kukola ate kakasazino ojja ondeekaanira musimanga Anko Saamu sigenda laba Anko Saamu sigenda laba Anko Saamu gwe kenyini gwalina okuŋŋamba gwe kenyini gwe yandifunye obuvunaanyizibwa nojja n'oŋŋamba nti Anko Saamu yabadde kino sirina nze kyemmanyi nze ntambule nkunoonyi mbunzize kugamba bya Anko Saamu anti bakunkwasa sebo bakunkwasa kutambuza kujja kubulyanga information aba bakunkwasa kuyigiriza miri bulijjo gwajjo wane nongo ngamba bakunkwasa nkuyigiriza simanga bazze kola kakate kusawa ya leero si Anko Saamu sina kyemanyi gamba Anko Saamu bamu obutwa simanga bekubana n'omukozi sina kyemanyi judikani yabulikani beera serious ebintu ebimu bijjeemu omuzanyi Sadiki ndi serious ne nawe toli serious gwe kenyi wangamba konti mubande badde sina kyemanyi omusajja ayinza kuze ne Saamu ani yakwasa munne Saamu yakundeta Saamu yandeta nakunkwasa onjigirize nonsuulawo nolekerera kati nze nina okutwala ewa Saamu akyo obulwadde mbadde sikimanyi badde wakiŋŋamba yaŋŋamba buli ekifa maka ago baafunye obuzibu nga nzija nkugamba nakulinda ku mulimu nkubuli tolabikayo nze ntambule nkunoonya olw'okuba bakunkwasa anti nayagala nkulage engeri gye tulina okukola emirimu golina olugezigezo ndago oyagala kukola mirimu nkola eri enkadde nze nagamba nina amagezi amapya genjagala okuyigiriza weefula kiwadi weefula nti kimu gwe okimanyi kasajja gwe naawe wantabula mbeerazo nze gwenjigirize nze bwe nalaba nga weefudde ekirala nensalawo nkweka emirimu byange naawe nkuleka emirembe egyo kati ate jjo ndekani Anko Saamu yalwadde mbadde sina kimanyi ku Anko Saamu halo Robina mwasiibye muti eyo omanyi navaayo eyo mu kyalo tabani wange baali bamusse ndi eno Kampala naye kati agenda atereera bambi kaakati mbadde nkusaba ongwendere wa Naalongo Naalongo no tomumanyi ayali mukakyeswa omungambire tinamufundidde omulimu
ayanguwe ajje ne Kampala ajja alabirire mutabani wange. Bambi nyamba yanguwa natuukayo mumpe. Naye ng'omulwadde bambi ajja teera temutya naye mwana wange bali bamusse. Ate onkuumirako n'awaka awo munange lwe nali siriyo ababbi bamenya ne batwala obuziina bwange. Oba osobola okunyamba n'ompeerayo omwana wo n'abeera ng'asulawo awo awaka mpaka we ndikomerawo munnange. Ye nanga gye tuli ndi eno nange ndi mu kibuga. Akasana kaaka, efuufu nyingi, ekiri eno naye nga gye tuli weewaawo. Kale kamulinde abankuumire. Bwekuba kunyirira ntandise okunyirira anti buli kamu kansanga awo, ak'okulya ak'okunywa. Mbeera simbi naye mulamu ka mwana ye yafa, ayali akisa omwana wange yafa, saagala nakumanya. Kale bambi bye. Mbadde neeberera eno era nsanze ku sport wange neewuliririza. Mbadde simanyi kiri wankusaamu nze. Kati beera mugezi olunaku lw'olwaleero genda olabe ku ssaamu. Ate era kakati oba olina okundona netugenda ffenna nze sinza kugendayo bwomu kuba mbadde ndudde okugenda. Nolemu amagezi. Ati mbadde ndudde okugendayo mutandika ntya nze mutambaala ntya. Mbadde ndudde okugendayo. Oba wamubba. Sina nze kye namubba era sigendayo wankusaamu gwagenda. Wamuvuma. Sina kye namukola. Kati ongamba otya mutosobola kugendayo bwomu. Nga wamugamba saagala kukola gwe kenyini wamugamba saagala kukola. Kati nkutwalemu mugambi nti oyagala okukola. Gwe tugendeyo ng'ogenda nani? Naawe teteya kunkwaza si gwalina obuvunaanyizibwa. Kati kyenkugambye leero genda olabe essaamu. Nze sinagana genda okuggyako nga tokyayagala na mulimu. Anti wulira Sadiiki, nze sinagana genda nako ssaamu naye mpozi nga tugenda ffenna kekakakuliza kalo nga tugenda ffenna nze ogenda nani? Kuki? Nze ntyayo. Neeremu amagezi ggwe. Nze nkugambye leero genda olabe essaamu. Nze sinagana genda kulaba nako ssaamu naye nkugambye ntyayo. Nze mbadde sigenda okuva weyandeeta nakunkwasa. Neka yenzigo wantamya lugezigezi. Sina lugezigezi lwe nina Sadiiki. Wantamya lugezigezi. Naye nkugambye woba okyayagala omulimu. Leero weeweeyo genda olabe anko ssaamu. Mpozi ng'ogenda kumperekerako. Nze nkubuulidde. Anti nange mpozi ng'ogenda kumperekerako. Sina bwe ngendayo nze. Joan! Wanji? Jangu. Omuntu wakwita nomala essaawa namba oba okola ki? Nina omugenyi ali kuva mu kyalo anaatera n'okutuuka naye njagala ogenda omunkimire ku geeti. Munakyalo talina wamanyi, ali awo alimu amaalo mangi tajja kutegeera kkubo. Kati mbadde njagala ogenda omukime ate tobaako by'omubuuza bingi. Soma ompulira ate wala atuuse saagala omutulugunye kuba njagala atandike kukuyambayambako kuki ku mirimu. Owulira? N'omuntu bwakuyita yangu wange kuba oba tomanyi kyakugamba lwaki olwesoonoora? Kati mbadde njagala emu bbiri ofuluma ogenda omukime. Olaba waneene wetugula ebintu. Ewa waneene. Oli mukwano gwange naye ono omukyala ngambye nkunoni sengaawo. Sengaawo nze muwalinga muzibu
nabyenga muzibu abadde yakatuuka n'andeekaanya n'angamba genda mangu ne mugenzi wange nakubeebe wali mulungi oli mweru nawe oli mulungi mbadde simanyi kati olaba neeno wetugula ebintu ku makya wetugula ebintu kati nga anka oluusi emmere ebadde omanyi anka agulamu nga bingi kati oluusi era biwaddewo nga just tugula wano sanise kulaba akasana nga kangi naye natusanise okulaba kale tobuze bwe bampadde antuusizza bulungi bwe bamugambye okunteeka Muwala otuuse? Yesenga ntuuse. Banange amakubo tegakusumbuye. Nange senge nonga wala. Anange ho nsanze emmotoka nga nnyingi mu kkubo eri ewaffe tebiriiyo. Anti kino kibuga. Kasita otuuse? Kasita ntuuse. Naye ng'oli bulungi. Senga ndi bulungi. Kuliko ekkubo. Senga ekkubo ndiyiseemu. Senga eno nga wala. Ng'okola ki wano? Tuviire! Kale omukembozi takakwata ku kalabe. Muwala. Wanyi senga. Wetulyeko ne mu ntebe. Ekikuleese wano tozze kukola kukka, olina emirimu eki. Ekisooka kulabirira mutabani wange Saamu. Ekyokubiri njagala ojja ofuuke nannyini maka gano, njagala obeere mukyala we. Naye ate senga wangambye nzize kukola. Laba nno nkugamba nti njagala obeere mukyala we ate nangambye nzize kukola. Nze nkubuulira, nze nkuleese. Ompulira? Oyagala kudda mu kyalo? Senga sidda mu kyalo. Njagala otuule wano amaka gano nga bw'ogalaba, oteerere mu bulungi, olabirire omwana wange. Nange nkyaliwo nno, olina okundabirira. Ate njagala nkubuulire kyenkugamba kyogenderako. Olina okumpuliriza. Yesenga. Njagala ofuuke omukamwana mu nju muno. Oba weerabidde ennaku yo gye walaba ng'okyali wa Ssaalongo Naalongo? Njimanyi. Kati yesaawa ye mbadde mbuuza obuntu bwange buli obuleese. Obuntu ki senga? Obudagala bwaffe. Mbulese senga. Awo nno njagala osituke ogendeko mu kinaabiro onaabeko enfuufu eyo neekuveeko, oggyemu agagagoye g'omukyalo, oyambaleko ku bugoye obulungi. Mutabani wange Saamu agende kukomawo, asange nga si ye gwava omu kyalo, ebikofiire bye sibyagalako. Sima mpulira? Ate senga sirina ngoye. Tolina ngoye? Nkugambye ebyo ebigoye genda bijjemu buli kimu kyonna weekiri. Agagagoye sigaagala. Siba kyogala tokimanyi. Njagala ogenda onaabe olabikeko obulungi. Agagakofiira ogaggyeko, agagagoye ogaggyemu ag'omukyalo. Akagoye kange nga mbadde nanyumye. Laba nno weerabidde
Weesalidde ennaku yo. Nze wano nkuyamba lwa maama wo. Wali eri wasalo ngonga ennaku ekuluma. Nga tolina kyoli nkulese mu tawuni ojobere mu maka gano amalungi oli awo akagoye. Yangu ogenda nabeko nga samutana tuuka akusange ng'oli awo wenna ngo siba owulira. Nkuzeewo omukyalo. Yitawo. Joani. Omwalo oyo mutwale omulage ekinaabiro anaabe omulage ekisenge mwagenda okusula. Sima mpulira. Saagala ate obeeyo ky'omubuza tisaagala omutulugunye. Muwala oyo talina kukutiisatiisa. Ompulira? Talina kukanga yangwa. Nakarabe oba akajja wasimanyi nakumanyi. Omwana ono Katonda wananyamba saamunaamukusiima. Basitadda mu kyalo bwe ngenda mmalayo naku 2 n'enkomawo wano. Nina okuyagalira amaka ga mutabani wange ate nina okumeekinga sure tono mwana omuwala alina okuntambulirako buli kyenjogera kyagenderako buli kyemugamba kyagenderako. Kijja kusoboka ate n'ekirala nzijukidde tekijja kugaana tekisobola kugaana. Nja kukolayo side B. Nina akadagala kange. Kijja kusoboka. Obudagala bwange yazze nabwo. Sinze nakabuye. Sinze azo mu kibuga. Nina okweyagaliramu. Nina okukola buli kimu. Sinze alina olugoye olumu. Ku luno nina okukyusaamu n'ennyambala olulala. Amaka gano nina ogeeyagaliramu. Ye nga anadda mu kyalo. Maama nze. Olyokanga n'ofa. Ate bino nandibisanzeewo. By faith we breathe.